Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Nate nga bulijjo amannya ndi omusumba Mary Byakika okuva mu Blessed Family Church. Mikwano gyaffe abalungi tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era twagala okubeebaza nti mufaayo nnyo okubeera nga muwuliriza era nga mutulaba ku mikutu gyaffe. N'olwekyo mwebale nnyo Mukama abawe nnyo omukisa ate era mwebale nnyo tubeebaza ne byonna bye mutukolera okubeera nga muwagira obuweereza. Mwebale nnyo mwebalire ddala. N'olwekyo mikwano gyaffe abalungi nate tulina ekigambo nate Mukama Katonda waffe kyatuwadde olunaku luno olwaleero. Kigambo kino kiri mu Zabbuli ya 118 n'olunyiriri olw'omunaana. Ekigambo kino kigenda kubeera nga kituzzaamu amaanyi, nga kyeyongera okutunyweza era nga kyeyongera okubeera nga kitwongerayo mu maaso. Kigamba bwe kiti nti kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abantu. Kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abalangira abamawanga gonna. Abamawanga gonna genneetoolodde mu linnya lya Mukama ndigaziyiza Mukama weebwa ekitiibwa. N'olwekyo abooluganda abampuliriza olunaku luno olwaleero, okwesiga Mukama kye kikyasinze okubeera ekirungi. Abantu bangi beesize abaana b'abantu, abantu bangi beesize ssente, abantu bangi beesize obugagga. Njagala otunuulire mu kiseera kino kye tubaddemu ekya COVID. Mazima bangi ababadde beesiga emirimu, ababadde beesiga ssente, ababadde beesiga byonna bye babadde beesiga, bagenze okwesanga nga mu butuufu byonna biweddewo, naye nga Katonda yasigadde nga waali era asigadde nga akyakola. N'olwekyo njagala okuzzaamu amaanyi olunaku lwaleero nti mu bulamu bwo yongera okubeera ng'obwesigwa bwo obuteeka mu Katonda. Mu buli ky'okola kyonna yongera okubeera ng'obwesigwa bwo obuteeka mu Katonda, kubanga Katonda yatagenda kuyiwa. Mukama yeebazibwe. Kyavudde agamba mu lw'omunaana olunyiriri olusookera ddala lw'omunaana nti kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abaana b'abantu. Njagala kugamba abaana b'abantu bayiwa, abaana b'abantu banze nganze, waliwo abaana b'abantu abangiwa. Kati taata wange nze yanjiwa taliiwo, maama wange yanjiwa taliiwo, naye nze obulamu bwange okuva lwe nalokoka obulamu bwange ne mbukwasa Mukama. Newankubadde nga tebaliiwo, nsobola okutambuza obulamu era nsobola okugenda mu maaso. Lwaki? Kubanga nina Katonda wange. Obadde weeraliikiridde? Obadde oweddemu essuubi kubanga abantu bakuyiyeeyiye? Bw'obadde okola nabo bizinensi bakuyiye? Bw'obadde okola nabo emirimu gyonna gy'obadde okola babbosi bo nabo bakuyiye? Njagala kugamba nti yongera okubeera nga weesiga Katonda, ng'obwesigwa bwo obuteeka mu Katonda, obulamu bwo bwonna mulowoolezengamu emisana n'ekiro, weebakire mu kigambo kya Katonda kizuukukiremu. Njagala kugamba kye kigenda kyokka okukuwa obulamu, kye kigenda kyokka okukuwa essuubi, kye kigenda kyokka okweyongera okubeera nga kikunyweza, nga otambula ne Mukama, ng'onyweza Mukama, ng'owuliriza Mukama, ng'oyatula Mukama. Kigambo kyokka ky'oba oteekanga mu mutima gwo ne mu bulamu bwo. Nkwagala nnyo mukwano gwaffe omwagalwa, yongera okubeera nga weesiga Mukama, yongera okubeera nga ogondera Mukama, yongera okubeera nga owulirizanga bulijjo eddoboozi lye buli lunaku buli lunaku. Nkwagala nnyo mukwano gwange omulungi era nsaba Mukama akunkumire ate era akumpeere nnyo omukisa. Amen.